الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد amukulike yo mu bulango waffe tubadde tulina ugenda tunoonyeeko ku kasente oboolyawo naffe tusobola okubeera nga tufuna Daaku y'enkya barakallahu fikum emikwano gyaffe tukyagenda mu maaso n'ebibuuzo byaffe era ekibuuzo essaawa eno kiddako ekya muganda wange Hamza anja kubuuza ekibuuzo kitono nnyo eyo emmeeza gy'otuddeko njagala okole tayammamu tokanenfuna Toyogera kigambo kyonna. Okubyeko emirundi emeka so kombalire emikulu emirundi gyawaka kubako. Shembazira. Atendeko na alhamdulillah rabbil alamin. Shembazira. Ocheko kumanga zomsobisa wamza. Nedda. Alhamdulillah rabbil alamin kumumwa nonde. Wabulingira yo mumwa. Shembazira. Chenda byati kuluno. Eh. Oteko okudda yo. Komisigete jyo nageda ku William. Ozomeza abantu tayammamu. Eh. Genda yo neri ruda wa basi kaposte chali. Weri genda yo nayo osomeza abantu. Eh minji nakasero. Nakasero ruda osomeza abantu tayammamu. Otherwise ekintu kitufu. Cherebo benyo. Ngende wabalaba. Baraba murabe Bismillahir Rahmanir Rahim njagala nkubuze kibuzo ngati chauka nakone choyi isiba tuweyo ku msonga zinzo tufulo kufuna tayammam okukozesa tayammam emukusonga satu emukuzo okubula kwa amazi iyo kubiri okubanga obulwadde bonofunyisa amazi ngubulade bwinzo kweyongera obanga waliwo ekiramu ekirale kife nyonde ngamazi agugoinawo okirizibwa okuwe ekiramu ekyo no saving bulamu bwacho nofuna teyamu mwobonero butano barakallahu Sheikh Mbazi abwatyo obubonero butano nga mazobofuna eranga alabika ndi anekedde nga bemulaba alola kakati biidhinillahi subhanahu wa ta'ala nange sijja mwerekereza gwengendo kutandikirira ko ddala mugambe nti ba sahaba bonna abomubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bonna bali babitibwa bonna bali bamanyi bonna yabasima bamujjana sibaguli na namuno okuberanga bamujjana Allah yatolayo sahabo muyeka gwe yatukirize erinnya lye mu Qur'an ne lijjanga lya busimbalala yali sahaba choyo yali Zaid bin Thabit obubonero bamuwe butano onalabe kanuza yazaga ndi mbukuliddeko waya yabukuliddeko ewaya tugenze wo mukuru mukwaya Hamza yanno gambe kicho kinaya ukana era tugenze mu Qur'an eno nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagenda okufa nga tennaba kukunganyizibwa mu kitabo ne yisitegezizayo yasoka newandiikibwa mu kitabo nga teriiko mpeerezi fataha kasira n'endala waliwo omusajja yali ngwanguli mu busiraamu eyateekako empeerezi ezo yonna n'agiweerera mugamba abatuwuliriza ofuna obubonero butaano Omar bin Katabi gobedde omumanyi Katabi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu siye yawerera Qur'ani. Teka kutanda nomuwe bubonero. Era n'abatula babagaye nedda. Omusajja yali Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Teyali na sahaba. Hajjaj teyali sahaba bin Katabi oyo
na yenge kitufu kiri yali Hajjaji bin Yusuf Athaqafi. Mukwate. Barakallahu feekum muganda wange. Umar. Wanjisebo. Hamza. Ajali. Ikwata kumukuru uri. Barakallahu feek. Hamza. Na. Waliwo ebintu ebyonona okusiba kwa omuntu. Na yenga biliko nomutango byoge. Ngo okwega tamu nsonga za maka ne mchala we misana. Mhm. Ah mulimu mulimu okwenda mwezi gwa Ramadhani abe misana. Emubamu n'okunywa ng'ogenderedde oba okulya ng'ogenderedde. Mbamu kigambo nti kinnemye wagamba kyatulikika. Chatulikika. Ebintu biganye. Tomwa wadde akabonero akamu. Njagala nnyo ali kubukedde television okakase nti ddala omuntu abalemeddwa ekibuuzo wabula si lwakubeera nti tumuwobodde obumala nene kigaana buganye. Nawe ali awo atulabe essaawa eno gamba nanga akabuuzo. Nawe ijjangu ojja biraba. Imamu wakatanga uzi asobola okunyumiza obulungi. Si ye yali luzira. Adeda ayali wano omulala sheikh wali amunanya sheikh binillahi subhanahu wa ta'ala omusajja ono obadde omwongere kamubuuza ekibuuzo kye omwongere sebo imamu onyambalidde nga imamu ddala era neyakkiriza nja kusaba biidhinillahi ta'ala ebifo bino abasiraamu nabi sallallahu alayhi wa sallam yabironda abasiraamu abavudde ebweru nga mwe balina okukolera ihram nga bwe twagambye njagala obitubuulire tubuulire yebifo bisatu byokka n'abantu ababikolera sijja kulira budde ebifo ebinyiizi olunaku olulala insha allah njagala ogende okole research bwona ojja wano nekubuuza ekibuuzo ekyo biidhinillahi taala osobole okubeera nga okiddamu kati olinga agamba nti obampadde obampadde nja kutandika nono yennyini ntera nnyo okubuuza ebibuuzo ng'omuntu bw'aba agudde tetunenyezebwa okiwulidde okuba twagala agwe mpola omukulu ono sijja mubuuza kibuuzo kiri wala wabula tumubuuza ekibuuzo ekiri okumpi nga twagala atumenyereyo bana bana mu babaka ba paalamenti abasiraamu ne gye bakiikirira asookera ddala ye Haji Hussein Kyanjo wawa wa Makindye West netuba ne honorable sebuli honorable sebagala sebagala Abdulatif na wa Kampi North netuba ne mchala na kada Marukia Isanga uyonga we woman MP wa district ye Mayuge Mayuge netuba ne honorable Osman Kiyingi uyo yenga weka muri ngabo tamye tuongereyo tamye mbongereyo mu netuba ne honorable Muhammad Kawuma we ntebe municipality Nabira nagayira. Ah, yamulese. Yamulese. Abanji yalonda mbulonzi. Twamugambye alondemo. Nenga alonda nabata. Oli datorobia. Ndozo batayagala nakulinda mugandi torobia kuba arabika ndoza bo bubonero. Alinge yabumuwadde dabumuwe. Barakallahu fiki. Ubonero butano abufunye. Barakallahu fiki. Kakati nsembya yo mukuru oli anekedde. Mukwaya Hamza. Mukwaya Hamza district kazi wa Kampala yani. Kazi wa Kampala. Chimuyinze. Wabirabye bigambo.
kuba dogama mbate abantu bebasoma emijalla du abantu bebasoma emetaswari ebibuzo tubuza byabulijjo nya bulanda ukedde television wano obulide bulunji nogwanga nawo kiriza yali badatu ga district kazi wa Kampala Sheka Silimani Kasule ndirangwa batira nyo nomulaga ku TV wano nga asomesa kubukedde naye yagambye nti kinyinze naffe ne tugande nga tulekedde obubonero katulinda atolobya atubuulire bigenze bitya Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa alikukere TV ndo za manyoli msanyufu manyiwe olindi dokulaba okulira ki ekiveno jetuli nole nsonge yo nana shoppers point abasangibwa ku kizimbe cha JBK Plaza kisangibwa wali ku Room Street bebana fa batu yamba kono duka F9 shop number F9 genda yo bana fa bakuyambe bakwe hijab sharias ne amakanzu enkofira ebintu byo silambyo na ojja kuba ku simu note msanfu msanfu 288 note 885 note msanfu oba note msanfu msanfu 288 msanfu note 3 nya msanfu bakuyambe bakuwe ku bintu onyirirenga bashehe abali wano ojja kubera wa mulembe nole nsonge yo mpanjagira mwena bahaji haji BMK Mandela mediseba gala seba grandsons HB Matovu mwena mujimu teke sentu. Na wala lawe soge deku mwena mwena haja nuru mpungu. Ba madika. Mwena muveyo mujimu teke sentu. Mwena musilamu teke mudawa. Muve mbiyo kuzanya. Allah jabongi labu mna teka mutuwe abantu bafe. Banyiriye babere bulungi. Nola nsongeyo. Njagalo bategeza nti. Gwe ayagalo tuyamba. Gena musimu yo uandikilo kubaka. Otekewe chigambo dawa. Olekewa kawanga. Uandiki biyo nosobulo tuwa. Oluvanyimo sindike kumunana. Satu. Satu. Munana. Usindike kumunana, satu, satu, munana. Aha, tubade n'abayizi nga tulina Umaru balaba, netubera ni Hamza Mukwaya. Hamza Mukwaya ye kongole deyo bubonero zero. Nga yu ya soka au kumukono kwa ngugwa kono. Aseba eri, ate Umaru balaba nafuno bubonero wa 20. Nuri nsonge yo, bwatyo nga tusigaza Umaru balaba, nubonero bwe 20, ate Hamza Mukwaya afunye zero. Tujja kusigala nga tulindirira Umaru Balaba tunaddamu mulabako. Mubeera bulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Mwebali bashehi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين